Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwaliwa fumbiru ni chuzine programu wa msiramu. Ndero Rashid Chiwanuka. Programu wa msiramu tunulia biya febe wa msiramu. Nisome njigida ya msiramu. Nkula kwa na msiramu. Amune mbira za msiramu. China jukri wanti tuli mwezi wa fukwa Ramadhani. Tuhagu ingira kati naku tano. Ezise inshallah. Tuhaga tutunulia. Wachi tuli Ramadhani. Ya bafi. Bilunja bili mu Ramadhani. Kumutenwe dee isa tia mwezi guna mtukufu. Ya rashi tukuito mtukufu. Au wanyini tukeno kutudiscussinga. Kongelo kunyo nyoka. Nsongeze ya ude kula mavani. Mstudio zo unakuluwa liru. Kutambu deko. Tugenda kushitewe chobu siramu. Chayuge na mwezi mtukufu mkansu. Eno jitusanzi. Hava mkuba. Wala vila na batuliowe mwoyo. Kugadafi National Mosque. Sheikh Mustafa Gaira. Sheikh umulebe fumtole kusalamu. Ndiyo watu lava. Ongero kutegera lwaki tusira. Na. Check. Ramadhani paji. Na. Niyo mwewe kufanya diye uza. Lwaki Ramadhani wili. Ya wafi. Biru nchibi ya isolofu na Ramadhani. Ye ibi afayu ya Ramadhani mibili wa. Na. Check. Awe nye mpilani wa tani kira. نعم الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله وسلم عليه وبات تيبا زكتون الله سبحانه وتعالى نكتكو منها تسمو زبنو قجتيوة شهر مبارك شهر مغفرة شهر الرحمة وميزو قوك ساسلا وميزو قيمك سا وميزو قدوك سنوة الله سبحانه وتعالى وقبير أنه يقوتو السزا وقبير أنه يقوتو قيتي نبو أبانتو بيش بناش النبي محمد صلى الله عليه وسلم mwaka gwali gwa 10 na bisalama nga mazo kusembo kuve Makka ogende Madina Allah nasa iteke elyo elyo kula bikanti tutandika kusiba kuyagama baada billahi na shaitani rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun iteke elyo sanga sura al-baqara sura al-baqara aya 18 musatu paka 18 kaga wonawona Allah yogera ku nsonga za mwezi guno yakobola bakiriza lwaki yakobola bakiriza abakiriza yabateeka okuba nti bagambibwa ensonga ne bagiteeka mu nkola abakuyita bisi bantu abantu bandi badde bagigayalira omutego gw'abantu ogw'enjawulo ogwo ogw'abakiriza beta n'eddoboozi eddundi amanu abange mmwe abazikiriza bwemba bagaye muteeka mu nkola bwemba bagaye muleka abagamba nti balali sebo okusiba okusiba mpaji ya busiramu yakuna tatunulidde mpaji za busiramu etaano so ramadan mpaji mpaji za busiramu kyobalaba nti omuntu bwabanga tasiibye ramadan ng'atalina kisonyisa kyonna kiri ekiri obusiramu bwe okwonooneka kubanga alese mpaji namba ebiriddeko eddiini kati busiramu no nabi salama akolabika nti allah amukwasa okusiiba yagenderamu kutaasa bantu ba kibiina ki ebbanga libamala ery'omwaka omulamba nga balya banywa emibiri egyo gitakolebwa saavisi olaba nemotoka egikola saavisi butereevu omubiri n'omutima n'omubiri n'embeera mu nsi n'ekyuka ramadan kati allah subhanahu wataala okutusiza okusiiba kuno yayagala kutufumula tukole saavisi emibiri gyaffe kubanga waliwo omuntu nga ye ali okuva ku macha pukala yeebaka kabula ekimusala maasa akiyaulina kakati oyo n'amugaana otya okulya nga tumaze kuleeta byawandiikibwa allah kyalwa tusaaka etteeka eryo okusiba omulabi waffe omulungi tuli bangusa kubanga juma ewe ni twayogera ku zaka nga wetekeyateekera okusiiba kyeka tugambye nti okusiiba mpaji yakuna last week twayogera ku mpaji yakusatu awo kugera kwa allah si ku magezi gaffe check oli yandibadde yeebuuza ani asaanidde okusiiba oba ani ateekeddwa okusiiba kubanga tuteeka kati okusiiba kuno ateekeddwa okusiiba ateeka kubanga musiraamu kubanga omusiraamu yakola omulimu ne gukkirizibwa singa obatonda bakutereeza shahada yo bulungi nga tenateempaji esooka ya shahada okusiiba ku kugenda kukumenya ogenda kufunamu mpeera za kulumwanjala na nnyonta naye nga wakatatagenda kufunamu seeka omuntu asobola kusiibira ku muntu
nga asibira ko munana yego si muslim naga batibira si muslim ngo asibira ko muslim tumugamba nti abage nkumenyekera we batagenda funa mumpere okusiba akula ari kuba muslim atenga bakuru muri mtu mukuru omwana omutatu muyigiriza buyigiriza mukuru yogera myaka kwa kumia kwa kumineta mbulezi, mchala kastage na kumisonga, awa mazo kuwela atia mtaka kumisila mbulezi katako. Nga mkulu, atenga amagezi malakunga wali, atengira bulunji. Mzungu chaita sound mind, na. Kakati ya uka kulizo, kuhule tiliwa mtu na kulewe kante, teka ni yoku siwa limu kwa atako. Ila tatia kendo kuli Yesu yubaba. Kuhanga hizo ganti hanti nze, zenine mbele yake. Awa siba, basiba wako tiba inachabale, nende siwa chile. Na wako wa siba. Siba, mpaji ya msila. Atete kadamu Qur'an. Naam. Ngote kwa kusiba. Atese fetu sose. Allah gami. Kama kutiba ala ladhina miakabaliku. Kwa ndala gira wawa. Abasu. Yesu ya siba. Musa ya siba. Ibrahim basi ba siba. Kwa nabi nabi afayu tulaga. Ti awa naba nabi bajanga basiba. Okay. Omuntu yandi gami kwa kusiba kwe woneleza. Kwa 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 kuyamba kufuna kumpere mtilifu waka Allah kutubuka gama tinu kullu amal buna adam lahu emili mjomu wana adamu jona jako lujije illa sobu mkujja kwa kusiba wa ana ajizibi elanze za suga musibi katuando na tunuliru wa mtu ene yasibi kwa ulima wa atunga asiba uvi mambi nga mutufu chasibi kwa chukita chilina chari ya daku na chota chilina wina asibi ni damazi katu mtu uyo mpulewe kanti kwa mtu uwo munda na mugano kuliano mkunywa ngate byo kulya bilaba luse byo kunya bilaba mchala wako yawo muhalali amulaba awe naga ntibyo nabye zizo kusokoberanga mbikole bisana kwango kusiba kuine paji pili paji soka aniye okay na singo mu pasiba ngale seniye akuruna ku bali fuo ye chala kade wa fubatu la izanga eh kade watu noyiriza kwa ito swaumu badin okongero kakaseniye seka tatindara ye changi na kusiba katemchala ye akabalwa madhehebu agamu nga abamu aleta bule sinia tikasalwa ngalu bajidangirira aleta nia burundi kumuntu afuge na kusiba nia na ajiretira ndalo twanu ira twanu ira nga ishirosa 10 zijuke kidua cheka tuulde mtukinyo na kwa ni Sheikh Mustafa Gaira. Sheikh Mustafa Gaira abatira unyo kusalia ku Gaddafi National Mosque kitebe cha Uislamu Uganda mu mulaba ila musanga yo awereza Uislamu. Na mweje tugendo na kwa ni tumusinka tuga ma Sheikh. Ngokome utako ma Gaddafi okawoka. Star TV ina platform yesolo kuwa no kirezi yonna no jibulie bigambo. Bakadebo biba kusiyamba kufuna sasa. Na Sheikh tucha komye ku bantu abatekeddwa tugambe oluwabo oluberera walu ayekeddwa kusibira naluberera ndi babira na abakasera obusera na Sheikh amanya nti ndi waluberera si waluberera tugambe nti kasaba kebera kasaba wale bantu bulade bulade walu walu ko bate bugenda kuona gabuna ku tambula ku makeri ndi anaku tambula ku makeri na kaga mbire msamu sabu mbire macho mbire akati omuntu afanagana watu Seka ile chibuzo chinyinyi na wenyine seka imbemanga bankubiye mpiso simba zikulukisa tutu mulira mpiso za mirundi ngebi wali mpiso za ubwadde ngone mpiso za kulisa za kabi kati mpiso za vitamini sharia tezikiriza kubanga ziba kuongera ngo ma ibili sa mu na kati zinezo kubera ngo oli mulwadde bakwe mpiso yoto sibukisa bakwe mpiso sibukisa Wango liagama ni kwa sababu bagama ni wao wote ingeta na kukula matosiba. Ngachiwera ruwa ichwa birwa ichi wali bwa. Tiwa nzo kuwe msomo ga nasibu nasibu ateka tete biso ate wali mulwadde. Ichwa ganti kati muntu omulwadde tasibu. Na kati watu kilo ku bantu bakukuba biso. Kitegeza ati wao tandise ngo limulamu. Mulamu kutanga kuchankale ni dawa makati yao. Yes. Ganti yao mtu fono ngieta ga biso ngieta ga biso. Bebaji yoku mabaso lokongira yoku. Cheka. Tunulia insiki tutambuli yamu, kati tunulia mbu, ngasibu ngasina bu kansalu, Uganda. Obeda kukampala, mstreets domu kampala, ngotambu, wakena kuhili yamu, nasinka na yamba DBB. Mutufu nga yamba DBB, nungubake nisoka. Alinga alimu. Watu kame tusibisa maso, yeah. Na hini ajianangu mvenu, isibo changichagala,
Tarawih
Embedded we do some Uganda, abantu abasinga bava ku mirimu saawa nnya ttaano. Abalala bavaayo saawa kumi na bbiri bagenda bateekateeka ebyokusibuluka. Bagenda okumaliza nga bakuse nnyo, tebasobola kugenda mutala we. Nenesanga edda bwe twabeeranga mu twasalanga, naku nansi we basaala tala we. Linga abakadde baffe bagenda batugenda naffe nosala tala we. Sheikh, omuntu lwaki yandibadde asanga okusaba okunyikira tala we? Naam, alhamdulillah. Abatulaba abalungi Star TV talawa heno erimu emigaso olw'ensonga nti omuntu awangaala nga ayimirira mu bifo eby'enjawulo ebitali bituufu, nayimirira mu betting, nayimirira mu kisaawe ky'omupiira, nayimirira mu ludo, nayimirira mu bwenzi, nayimirira kati nyimirira ezo okwandibaddeho okuziggyawo okulungi kuyimirira ku lwa Allah, ng'oyimiridde ku lwa Allah kyobala bantu tuyimirira wa ebasomeredde zonnamba ng'oyimiridde osobole okusangulawo ennyimirira ze zonna ekyamu kuba nabisana bakubuuza kyebaita ihsan nagamba anti abudallaha kaannaka tarahu fain lam takun tarahu fainahu yaraka. Nti okweyisa obulungi okusinza katonda ng'olinga amulabako kati n'oyimirira wadde tomulaba naye yakulaba kati n'oyimirira ku lwa Allah. النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ينوم من طائم نداء وشيروش على ليلة القدر نجا مكيدز نجا سوبي روكو باليوا بمسون يبين نجو النبي يقول إن بزوج كل كتي أتي ميدزا وان تمت على ويا أسولك فن أكسوني بقوا تواجه من يوزك نوجيتا يشهر ما غفرا يوزك أكسوني كتي من طائم نداء كوا كتوندا asuubira katonda omuwa empeera ate bamusonyiwe ebyo nomu byakulembeza okukola lwakuyimirira buyimirizi. Kibula nti twagala nnyo omuntu nga tannaba kugenda mu ttale wuya alyeko katono talya ebiri byakugamba kumalawo yawo katono akazaokubeeranasiyo ekinakulamba ngaabakulnywe girasize ez'amazzi kale ebbiri ewaina mazzi katono akasaanidde akanakusoosa okuyimirira mu ttala we nolema kwebaka kuba osanga omuntu yalidde nnyo lwaki bakubanga tyafunye kuyigirizibwa omuntu agenda okuyimirira okusaala sikirungi kulya nnyo kukwegera embeera yobeno giramu abantu bakola kiro na misana oyo atasobodde genda tala we kikyafiire oba ekyokubiri oba musango okuyimirirako ekiro okusala talawe esala ya sunna yakyeyagaira nabi sallallahu alayhi wasallam ajja agibasaaza neyebasaaza yagenda okula nga abantu bazze bangi nagamba n'abantu esala nga bagijjumbidde nnyo yetalawiya ate nga si yatteeka wenaapakati bwako bayinza okulemererwa obutagisaala olwokubiri teyatta kulaga nti swala eno yatalawe si yatteeka nga bola bazira eswala ettaano swala ya sunna omuntu oli waddemu okusaalako era akazosobodde osoboddeko 10 oba 11 osobodde 23 oba osobodde 4 oba osobodde 2 oba buli muntu kyalinako obusobozi kyajja naayimirira n'asaalako ddala naddeyekaawe n'asaalaosobola okusaalako nomala n'ogenda oba okusaalako ng'otudde kubanga yeswala ya sunna nizo gati katera kabiri kansale nga tudde ebiri kansale nga mibiri ko kyaliwo ko nabi sallallahu alayhi yakikolako si kirungi kubeera awo nobyekalubiriza notuuka n'okukongojisaako ogugumu anti okoyo okuyimirirasaalakoseeka nkukiza ekiwenda wali oyitawo kyona ogenyeebusiika kina omuzikiti bafe naye wabamba okweyonyokera nga awo tasadde talawe wakali bwatwagazisa kirekagasa okukuwa emigo kalirudaokukyayisa kuba kukyayisa ediini eno nnungi ediini nyaamu tekalubiza kyola nti bagambe nti nabbi babuuza sasala mu kiswala y'ekiro nagamba nti mathina akabbiri nagamba bw'otya obudde okukukyako ng'okyasala sembyayo wetiri oyinza okuga kansaaleko bbiri yakuddayo ensaala eyo oba kansaala ennya yakusaalayo eyo ngeri ng'okola ogwomusomo mulamba ngulaba musomo mulamba yalija kudda mulabe ffe mulungi tuli empoga mu bulamu omusiramu yeekyagala musafa gayira sheeka omu ku baimaama ababuliizi
Gaddafi National Mosque check. Biri mu kibiri mu Ramadan. Ebirungi biri mu Ramadan isookera ddala. Allah Nabi Sumar ategeeza nti man sama Ramadan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ekyo kimu nti omuntu bw'asiba Ramadhani mukkiriza nga asobola okuwalibwa omusonyi ebyona byakulembeza okukola. Ekyo kirungi kimu. Ekirala ما من عبد يصوم يوم في سبيل الله تعالى الا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا رواه البخاري حديث يفكو ابي سعيد رضي الله عنه اجمع النبي صلى الله عليه وسلم ان الناس يبا ورنقل ام قالوا سيبا كوا الله سيبا كويرغا الله يسا بيسيتي تشوبلي بانغال يا مياكا اسا ورنقل النبي سام يقولوا نيتشي نيشي بانغال يا مياكا اسا I was able to get a little bit of a chokulala mutuwa tusibe fayifenye tuwa tujanja okay okusiba kujanja mu bibi ko era bade tulwa no byawandikiwa kana bya tulaga sasalama ati mchindi chona chi wazaka wazakatu just a soul zaka yo mu bibi yewa kusiba okay kubanga chigenda mu zaka kutukuza kato kusiba kutukuza kujja ko uchafu mu bibi nebyo no byo byo na che sibe che alhamdulillah shire kakabila kuwete na ye kino kye tusobodde okuwa bannaffe abasiraamu oba abalayi baffe alhamdulillahnga gyoli mukubiriza seeka nga tumaliriza kagambo kikolekera omulabi waffe oyo akulaba essaawa nadde mu ddiro lyo oba ali mulimu akatale ke kabannanga abasiibe tubakubiriza nnyo seeka omusibi wuuyaawo mwewalire ddala okubeera mu mikolo gy'obufumba emisana kubanga allah subhana wataala yabakkiriza ekyo naaga nti uhilla lakum lailata siyaami rafathu ila nisaikum هن اللباس لكم وأنتم لباس لهم. نعم. مزكيرز مكيرز بوا مشينوتو كسيرة لما نزاني. أقول أنا بدنا مغابة حلال. بما وصل حلال يشيلو. المسألة ما عاد بوا. إذا شاطو كانوا مسجد يكتبوا النبي صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله زكيري ده. زكيري ده يا رسول الله. نبي أبو زر تشيو زكيري ده تي. نعى يا رسول الله. نعى سنة من نعى المسألة. نعم مغامة وسولو كتوه مدو. قالوا سلام واحد جان. هو بيدي لو كوبيرا نابد. نعم مغامة وسولو كتوه مدو. Sobola namuga osobola okusiba emyezi ebiri egidiringana emyezi ebiri olaba ne guno ogumukyaseeredde nembwa mukijja kati nasobola atya ebiri namugamba nti osobola okulisa amasikiini nkaaga ekenyiri siina nakambulya kati doktura baasiga omusobe ddala omusajja akutabuseera natumya ekisero ky'ente namugamba kale genda osaddaka ekisero ky'entende ekyo natundira nabbi saa salama naga ya rasula nze kennyini n'abeewange sikina kyakulya Uchali na amani, uchali amasanyaze uka chali manji. Seka. Kachitegeza. Seka tuwe. Mutone ya sina. Tuga mati muna vele wala nawe. Kwele anga muli nana. Kwamu izo kusevela. Nemono nukusiva kwa mwini. Lateji ndi mitange sa tujota vyo ulide. Baga ambu wako mkujo. Utamudu ata chali wo. Kusiva mieze vili. Jyo nizo kule meriwa. Huku lisa maskini ikata. Seka. Neyaza neyazo. Ya kusuka wawo. Wanga. Usila mutambia kuhudi. Leo nabisa wafu. Ya tuwa Mwalaba fumulunji tuwadine Sheikh Al-Mustafa Gaira, Sheikh Mwereza, Imamu, Sheikh Musomesa, Iraba na Basinga, na mkono waya waya, gina hini na mwamba ishi, Musomesa wangu, na Musomesa Mwereza. Musomesa Qur'ani. Na, atuwada tujukiza ili ya uleku Ramadhani, waji, manga tulimu Ramadhani. Atebi ni mituwithi mizu kutaba nga mipia jioli, nebu yuwa gamba, yubako ni choi, gane cho jukira. Sheikh ina gamba kase mbeza yuka kuru yuku, mbeleja tingi. Tambulira tuno kewala olaba nga kiganye beera wala ne munno kusiiga n'oleggulo leke wakagugira okole muddemu ne musiigane naye ekikulu kya byonna byonna buli kimulimu ge tukola
kukulemeza na niya. Nebono okule vikana wangi niye siche gamba kukuli kibibyo. Mbade zero shiri chikono kwa nebaza mnange maiko sebalu. Ngabu lijua vilao kukubu siramu na abu weleza. Ne Hanifa, na ndagula ne Hanifa muli hindi wako nabona vilao ulabaga. Bateka teka, neba tereza program nebele mwini. Neba kati nakama wangi wana wana kwa kuntika ya Star TV, PDM ne manager. Bagala kipsika na mundo kujia msiramu. Neza niayo usibe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu. Berkat doa.